Ekitabo kya Kaggayi, esulemu. Mu mwaka ogw'okubiri ogwa Daliyo Kabaka, mu mwezi ogw'omukaaga, ku lunaku olw'omwezi olw'olubereberye, ekigambo kya Mukama ne kijjira mu Kaggayi nnabbi eri Zerubbaberi, mutabani wa Seyalutyeri, ow'essaza lya Yuda, n'eri Yosuwa, mutabani wa Yekozadaaki, kabona asinga obukulu nga kyogera nti, bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, abantu bano boogera nti, kaakano si ky'ekiseera ffe okujja, ekiseera eky'okuzumbiramu ennyumba ya Mukama. Awo ekigambo kya Mukama ne kijjira mu Kaggayi nnabbi nga kyogera nti, ky'ekiseera mmwe bennyini okubeera mu nnyumba zammwe ezibikiddwako, ennyumba eno ng'ebeerera awo ng'erekeddwawo. Kale nno, bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, mulowooza amakubo gammwe. Mwasiga bingi ne mukungula bitono, mulya naye temukkuta, munywa naye temukkuta bye munywa, mwambala naye tewali abuguma, n'oyo afuna empeera afuna okugiteeka mu nsawo eyawummukawummuka. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, mulowooza amakubo gammwe. Mulinnye ku lusozi, muleete emiti, muzimbe ennyumba, nange ndigisanyukira, era ndigulumizibwa, bw'ayogera Mukama. Mwasuubira bingi, kale laba ne biba bitono, era bwe mwabireeteeka ne mbifuumuula. Lwaki? Bw'ayogera Mukama w'Eggye. Ogw'ennyumba yange ebeererawo ng'erekeddwawo, nammwe muddukira buli muntu eri ennyumba ye. Kale ku lwammwe eggulu kye livudde liziyizibwa okuleeta omusulo, n'ettaka liziyizibwa okubala ebibala byalyo. N'empita ekyanda okujja ku nsi, ne ku nsozi, ne ku ŋŋano, ne ku mwenge, ne ku mafuta, ne ku ebyo ettaka bye libala, ne ku bantu, ne ku nsolo, ne ku mirimu gyonna egy'engalo. Awo Zerubbaberi, mutabani wa Seyalutyeri, ne Yosuwa, mutabani wa Yekozadaaki, kabona asinga obukulu, wamu n'abantu bonna abafisseewo, ne bagondera eddoboozi ya Mukama Katonda waabwe n'ebigambo bya Kaggayi nnabbi, nga Mukama Katonda waabwe bwe yamutuma. Abantu ne batya mu maaso ga Mukama. Awo Kaggayi, omubaka wa Mukama, n'agamba abantu ng'ayima mu bubaka bwa Mukama nti, nze ndi wamu nammwe, bw'ayogera Mukama. Awo Mukama n'akubiriza omwoyo gwa Zerubbaberi, mutabani wa Seyalutyeri, ow'essaza lya Yuda, n'omwoyo gwa Yosuwa, mutabani wa Yekozadaaki, kabona asinga obukulu, n'omwoyo gw'abantu bonna abaali bafisseewo, ne bajja ne bakola omulimu mu nnyumba ya Mukama w'Eggye, Katonda waabwe. Ku lunaku olw'omwezi olw'24, mu mwezi ogw'omukaaga, mu mwaka ogw'okubiri ogwa Daliyo Kabaka. Essuula ey'okubiri. Mu mwezi ogw'omusanvu, ku lunaku olw'omwezi olw'21, ekigambo kya Mukama ne kijjira mu Kaggayi nnabbi nga kyogera nti, gamba nno Zerubbaberi, mutabani wa Seyalutyeri, ow'essaza lya Yuda, ne Yosuwa, mutabani wa Yekozadaaki, kabona asinga obukulu n'abantu abafisseewo ng'oyogera nti, ani asigadde mu mmwe eyalaba ennyumba eno mu kitiibwa kyayo ekyasooka? Era mugiraba mutya kaakano? Temugiraba nga teriimuka abuntu mu maaso gammwe? Era naye kaakano, beera n'amaanyi, ayi Zerubbaberi, bw'ayogera Mukama. Era beera n'amaanyi, ayi Yosuwa, mutabani wa Yekozadaaki, kabona asinga obukulu. Era mubeere n'amaanyi, mmwe mwenna abantu ab'omu nsi, bw'ayogera Mukama. Mukole omulimu, kubanga nze ndi wamu nammwe, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Ng'ekigambo w'ekiri kye nalagaana nammwe bwe mwava mu Misiri, omwoyo gwange ne gubeera mu mmwe. Temutya. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, ekyasigaddeyo mulundi gumu, ekiseera kitono, nkankanye eggulu n'ensi n'ennyanja n'olukalu. Ndikankanya amawanga gonna, n'ebyo ebyegombebwa amawanga gonna birijja. Era ndijjuza ennyumba eno ekitiibwa, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Effeeza yange ne zaabu yange, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Ekitiibwa eky'ennyumba eno eky'oluvannyuma kirisinga kiri ekyasooka, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Era mu kifo kino mwe ndiwo emirembe, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Ku lunaku olw'24 olw'omwezi ogw'omwenda mu mwaka ogw'okubiri ogwa Daliyo, ekigambo kya Mukama ne kijjira mu Kaggayi nnabbi nga kyogera nti, bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, buuza nno bakabona eby'amateeka ng'oyogera nti, omuntu bw'asitulira ennyama entukuvu mu kirenge eky'ekyambalo kye, n'akoma ku mmere n'ekirenge kye oba mugoyo oba mwenge oba mafuta oba mmere yonna, kiriba kitukuvu? Bakabona ne baddamu ne boogera nti, nedda.
Awo Kaggayi n'alyoka ayogera nti, omuntu atali mulongoofu, olw'omulambo, bw'abanga akumye ku kimu kw'ebyo byonna, kiriba ekitali kirongoofu. Bakabona ne baddamu ne boogera nti, kiriba ekitali kirongoofu. Awo Kaggayi n'alyoka addamu n'ayogera nti, abantu bano bwe bali bwe batyo, era eggwanga lino bwe liri bwe lityo mu maaso gange, bw'ayogera Mukama, era na buli mulimu ogw'emikono gyabwe bwe guli bwe gutyo. N'ekyo kye baweerayo eyo si kirongoofu. Kale nno mbeegayiridde, mulowooze okuva leero n'okudda ennyuma, ejjinja nga terinnaba kuteekebwa ku jjinja mu yeekaalu ya Mukama. Mu biro ebyo byonna, omuntu bwe yajjanga eri entuumu ey'ebigere 20, waabangawo 10 jereere. Omuntu bwe yajjanga eri essogolero okusena ebita 50, nga mulimu 20 meereere. Nabakuba n'okugengewala n'obukuku n'omuzira mu mulimu gwonna ogw'emikono gyammwe, era naye temwankyukira, bw'ayogera Mukama. Mulowooze mbeegayiridde okuva leero n'okudda ennyuma, okuva ku lunaku olw'24 olw'omwezi ogw'omwenda, okuva ku lunaku lwe baasimba omusingi gwa yeekaalu ya Mukama, mukirowooze, ensigo zikyali mu ggwanika, weewaawo omuzabibu n'omutiini n'omukomamawanga n'omuzeyituuni teginnabala. Okuva ku lunaku lwa leero ndibawa omukisa. Awo ekigambo kya Mukama ne kijjira Kaggayi omulundi ogw'okubiri ku lunaku olw'24 olw'omwezi, nga kyogera nti, yogera ne Zerubbaberi ow'essaza lya Yuda ng'oyogera nti, ndikankanya eggulu n'ensi, era ndisuula entebe ey'obwakabaka bungi, era ndizikiriza amaanyi ag'obwakabaka obw'amawanga, era ndisuula amagaali n'abo abagatambuliramu, n'embalaasi n'abo abazeebagala balikkakkanyizibwa, buli muntu n'ekitala kya muganda we. Ku lunaku olwo, bw'ayogera Mukama w'eggye, ndikutwala ggwe, ayi Zerubbaberi omuddu wange, mutabani wa Seyalutyeri, bw'ayogera Mukama, ne nkufuula ng'akabonero, kubanga nkulonze, bw'ayogera Mukama w'eggye.